Nkukulisayo nyo mkada wango mlabi wabu Kede TV 2. Program Full Blast za abike tuchagena maso. Ama nyanze yawe Habat Kabanda. Ngatetuna gena mkumula. Full figure wanda yogede kwa nuku. Kumotindo kwa wakaba parliament. Awalo ndibwa. Ngagama nti kwa katine. Ngabenyamiza. Ngabenyamiza. Nadala bava mchitundu cha feo. Wando za cha wano. Simanyi burunji na ye kwe gamba. Na omotindo nga gulabika. Agukubie mwe bituli. Ntinituma tutama ukuronda kakati. Awiza kweka anga na manji tibeiro nze bobe njini kubaba la banga tibasani de. Kati ngoronda masi waluka gara sana kuandika ni nyari. Antu yosimu baka uyo wagundi. Uyo mchimu. Che ya mani wero si three. Antu yanga ni yemeya. Ne andi yemeya wewe nsanji. Na yeka kati hainobuzi. Wali huwa bantu abe nyamiza. Abe nyamiza nga batisimane chibagenda kora mparlamenti. Ela kwa mundo kugendo kusoka mwa babaka. Ugogeota genda kutese za dala. Nga tuse wali na ulilo rulimi urukoze sebwa. Nga ringe chisiki. Nga mwule ngene woga tabite gede tabi uri da. Na hiji nifanayi waliwe simbieo. Heze ntegeda. Ndi wanja. Waliwe simbieo kubaka umchara. Nye nine songa chana. Waka mpala. Nye gobonda ba onso kunga da ganye bari. Netegedeza. Nsolo kutula nenjo gede nsonga na njiyambo na njibusa. Kuona na solo kulambule nsonga nga discuss nga kumoto kari mwenyonyi. Mwenye chisawe chompira. Moto kari mwenye fumbiri waloji ya bieko. Aro jebeko muganda wange. Akuja kera zinuze tugena nga tukokera. Kakati. Sijira banga ko physically na enga jezili. Ngeri mufumbe. Nga jezili esi physically sijira banga na enga jezili. So kakato mbaka abati aso ku discuss nga bwati. Che tugena kwenyamiza parliament. Na bantu bonna abakise baje barunde walala. Oja kugenda ku division osanga abantu nga bonna bonnabonnde munanga bonna bizeze ngiri. Oja kusanga walukaga. Osanga omwana omulala bayani. Oba mulwana adamu nga babalina okubeera ku district. Kati kubona naagalaga amune tukole kino. Anti ezo kuba babanyi de walala nga wano tubagezanga ku. Sibagezanga. Babagenda kole kintu nga kyekyo kyenyine. Anti tabamanyi ya ino buzibu. Kati abantu bengu gamanze mbamanyi. Nze nga nze mbamanyi. Kuba mbaludde mbabadde mu music industry mbamanyi. Mbaludde mu entegera yawe mbamanyi. Endowooza zaabwe nzimanyi mbamanyi. Nye basobola okukola mbimanyi. Olaba nga tebasaani de. Tebasobola. Sio bantu abatufu pesa ze gwango baba lwedde okuba okubeera mugundi akati ogenze noga malinti bwana chakulanya yavayo na agamba nti ebintu mu friend anga muntu ebintu mu binkwase nabi mukwasa tinabibaddiza nabibaddiza kati nabi mukwasa kata bagamba nti banange mbibaddiza awo abantu abafudde bajega atweke mati chagwa na ya government no abantu baveyo bagende bekalakase mu mirembe kuki bekalakase wale ku kalakase kwa mirembe okusobola okukomya obu obwanguzi buliwa buliwanga abantu benyini nyini baronda nabagana mufunenda nga mtu bazifuna mugende muonde baronda bomu atova okuma akalubaka kuma esazi nabaga mandate tugenda mu koti ate mvude koti mvude ate kati nziza mu nziza wamwe mbiba kwase kati yaga mdimo mwale okonda binkwase ana kufula bantu bajega ate chagwanyika nyinyi yebereremu ye karale meddo okwebereramu ayagala kufira mu filimu na kugamba kibanda afa nzempagira filimu sita ekimpagiza mu 7 sisemba nacho sisa kuwagira jo miulenge tana tambula ko na kota atugamba mbara kati bananga ate nkome uje mune ngati atika tumukwase yalala mugoronda bileke binkwase sika naba no watu ne walinda Naba subiza pani binga rajina na aliya omulenge naye alimbalimba bulimbibi kati yakambya abantu pekalakase mu mirembe basoro komyawo basoro komyawo obuwanguzi bwabo obuliwa obuliwa nga abantu benyini bebalo nda obaliwe na kusomezi ka 14 nga buvawa nga bobe nyini bali wera balaba bobe nyini abantu baliwo era bebalo ndera balaba era bebakumakalu ne balaba abantu baba wangude kati abagamba ki Otana cha tugamba ike nyini yawe yebere muye umuzeko. Chagwa anonya wa Maria yo filimu ye. Anonya wachi unzika chichaganya namugenda kulira. Ebanga tano nyonga techa ali mugwanga nga agenze mu nyumba yagula. Contract ye gwako. Aine nyumba yagula. Eh, tebago nyumba mu America. Abantu be yabayiso genda be karakase mu mirembe. Chiraga chiraga. Simanyi obasala be bulabi baganyi. Be karakasa kwa mirembe yaisa abantu bagende be karakase abantu baganyi. Abantu bajina buddo abana bantu bali mukuno ya school fees abana senior 6 bagenda kutula aba senior 4 today. Aba pisa bali mali mukutula. Abantu bali mukuza mbana masomo ngomaga tugenda twe karakase. Really? Muntu anoja kulisa abana ba mugamba kwe karakasa ngane covid agenda akendera abantu bade ku business zabwe. Oyo no sense omugambani. Kubanga iya funo musala. Yali sivinga musala cyagwanya stopinze ko musala go kuva mu parliament. Ayi no mwezi gwaraga ntikate mugu. Abuza mwezi guno gokogwo kuna. Tuna batu muwonye. Egwanga limuone.
Atengu gambeji. Andu lukati wa asetolinge bunu njinyo kumini muji wano. Asetolinge kuchi. Minimuchi. Ejo kule mbele chibina cha NUP. Mukule mbeze president wa NUP. Bia bichi. Chagwanya nime kufuringa bantu. Hala nye filmi yo sende zazi debu nungi. Sende zitufu zuba azi mwakao. Sende kawa ilakaina. Aguzama taka gazi mbebi zimbebi yafeku bantu. Chovola bantu wa mula gideko buwerele. Yabaga ya tugentwe kala kasetebali nyeyo. Najja mchibuga? Yeke nye najja baluwa bambu gobelede. Omuntu wagula boda boda echo haina kulono soji simbali yo gobelede echo agulanyi. Yanalise uo. Omuntu wali mkule nganyanya zobo gudewe dukado. Lisiwa gobelede echo agulanyi. Obongo bwabula mukolele kungo ina katuli akaisa era babibi banabanya kulo busimu nobune kirese ba mugoberede nabo ne batu babalati nabo ne batu kane bakoa nginjale baluma oli mukana mtwala sa kwe kalakasa kupenjale baluma mangu atanga ne gogo yatagula mmere oluganda kulenza sa ku muntu achadde babobwe ne munako aita meeting ne sanga wadamaza age bitano sanga wadakute botlo atanga wangama namu baba itanga mu meeting batu itanga mu meeting ne tutuwa na ye ne munyimye mbozi ne mtani ko kutesa ogenda kulanga mtata Solomon bamwita mpola mpola gugagenda nga musigala omunyumya nyume muta muogera mogera mumwinda ko meogenda kulanga ko meona katika amanyi ngava gamwe bani waluma munya nakamwa nze siraba nko muntu wa chewa honorable chaguranyi nga ina wadde egirasi ya amazi njagala munda go kuba short weti kunchiko za tuzali anti ndoza inzo kubanga agamba nti ino struggle ya abantu yakwebereramu olira kwa ya kwebera munawe yeye sacrifice yobo wadde yo yakwanye kenyina soke yebereremu araka batete gira chigambo kweberamu abantu bamaze ntiye kenyini yeberere bo beberera mudda ne baronda kishi che baronda baronda mu 7 kwegamba tugamenti no kati umutenda go tu seku abantu bacha ayagala kwenyigira mu byakwe kalakasa kati ina buddo bwakwe kalakasa nkugere nkula za chokula bidaka abantu bali mkuza bana ku masomero abala bacha ali medane okubazayo bali waka abala bana banonza byakula bala bibabuze no babula abana basina 6 bali mukola abasina fuba maze abapisa bene bamaze abana bali bagenda kola bagenda tanda classes abala bantu banonya sene bantu abala barwadde abala bali mukwoteleza kati business bagenzi bamaze kusetolinga ndi kati covid agenda akendera ngenda kusetolinga kuchino atamwandi genda ku street bamukutema olubale baba munye kuleko ne capital bamunye kuleka akasawa kabademo capital abantu bacha ino bobudde uri aleko mdalago gwenyanya bazi nyinya baza sabazi babazi bya era demu adem butata anonya capital abantu banonyiza bo kapita batane se okola abalachi usiza business era gwereza mu baraka takola mulimu mulala atamuza fruits ze azirekwa muzigwem ata abantu abavuka be ababade abenjera babane baba bayala obaga kunta muyemmere bajiria rumu barwa wo kulia baje mu hoteli bagwe mmerewe bajiria rumu kubanga ugenza kwekala kasa so abantu bachaina buddobo twachaina twachali budde bakwekala kasa so linze bali nze president wa gwanga alaire abantu bamuvingon era president yavude na agama mbote wali wainza kulemesa tewali atani tewali asobola kulemesa kubanga president yalondebwa era abantu abantu babagamu fwenda nga muntu bazifuna babagamu gene mulonde balonda babagamu kumaka lubaka kuma ne bagamu kati gwe mmala okulonda mukumaka lumu mmala mubinkwase ne babikwasa go babikwasa ari katovayo otyo gwa mainki abantu tugendwe kala kasa obo fulinga abantu bole medo kwebelera waru nyebere mane waru ya badateka kugundi ya ku social media ntikakati tukoze tutya ono gwe yatugaba tubimukwase twabi mukwasa choka kati bimulemere da bituddiza choka yali abizayo yafa akati ya utukule tutia ni yali abizayo yafa kati kwa zutia kare tuchia agenda maso ni program ya Fend of Full Blast na henga nsi kiza gana bantubayi yoko yaka laka sababi fama bantubayi mkuseto linga na bula muwa bambu vingon elagwa muna Uganda adibu olio wa mfubu kaluhoza tuja kuwela mkwe karakasa nze mkusa asida ebiyo urubi agwa ebiyo kuronda biagwa baba kwado mtu wa utambule gukwato gendo gusubule mu enjala gendo gusubule mu amajofu ne baketi ya majo utambuze nego bogambu no mpadde mtu alunga ne kala ka sense mbwe nze nkuswa sidegwe ense genda kule kawo nga ye kula kona nga bakola bakola nga gosigalo lyawo goroleza mukwekala kasa goroleza mukwekala kasa no lecho nkusaba ikintu chimu okwekala kasa te kuli mukalo te kwe atene chialo mtu agamba kwekala kasa tege ento yo muumba tutu olwenso nga teli kwekala kasa kulunji teba chikulima anti kibangondo aga anti wali utalo lwe kusobola kubera okwemirembe okwekala kasa okwemirembe tekuliyo ne muveri ne mutula aho nga mukute bipande bya teli kwekala kasa kwa mirembe ate ulaya kuba munne ngumi teli utaya wande munne malusu te wola ayo gerera mu batu ga munne teli kwekala kasa kwa mirembe teli utalo lulunji teli utalo luvamu kalunji teli kwekala kasa kuvamu kalunji aina da kusinza kunsiza feza Africa teli kwekala kasa kuvamu kalunji
Tell you, Kara Kasaka, I mean, when I'm in Africa, to one of Mugabo and Mugambo, what do Kara Kasakurun? Okay, Mirambi. Kutia, I remember what Sammy, the Abantuan, Nemutambra, Nemovano, Namuku, Tabipandi, and we go to Matifu and where the Abaganga was up to say Nemutambra. I have your run Muninga and Ladiduchus and a siding of Mugamatina. Why did Dakakola and Yontemuma, Damayunja, and Yontemuma? Ayagamazi, Gomagan to work at Kasaka Mirambi. We don't go over the room, but the bus car is going to break down the school. Nolocho saga lori mbeba na Uganda tuwayo kwe karakasa kwe minembe. Wote mtuwewa leo talo kwe minembe. Kwa obera mulabe wa guanga, obera mulabe wa ansi. Aga abantu tuwayo kwe karakasa kwe minembe tukentwe karakasa. Oba mulabe wa abwe. Era abantu bandi gende rejini nye abantu ebi gamba ebi gamba. Omuntu wa gamba na tukentwe karakasa. Ne Bible chwa gerako. Omukule mbezo mnunji. Aiba alunga miya abantu. Omukule mbezo mnunji. Alua muntebe. Kakati gongamba tanti no ori angambe kwe karakasa kunyigo yomukulembeze kitugendo karakasa yomukulembeze wau deko musabeni ngakola statement bwetyo asana okujikola ndi tugendo karakasa anti ate ye ali mu buyinza I think kugereza just like kati gobera abakulembeza obo oli awo naye mu myaka je twetaga okunonyereza kati gobera abakulembeza abadde obo oli awo mu myaka je ngali eno musabeni wafuna kusomoza wayaganda mu nsiko straight Kati kama kwa mtu gendo kwa Ego na wade puliza jeno nalio nalio isonga agamati. Hey. Ono bwabanga awulira anti no ebigenda maso takiriziganya nabyo. Akwate kuba agende ruddawa, agende mu nsiko na yale me kuita mukubo ligenda kutataganya bantu. Hey, agende mu nsiko tumusange yu. Tumusange abana ayagana mwayo ngako bajja kumwayo ngako. Nego bongambe sawas don't cheche che ngwe mego nganti president Museveni se nti baka ground ze. Tayali nawe yagambira nti banange tugenda twe karakase no. Bo yafuna okusomozebwa era bo yatsiba ne mabaka luka yagenda mu nsiko. Situait abayaga ba mulumba ne mamwegatako no na ingredients kabana yagala bajja mugoberera so ali mekuja mu kibuga muno ali mekuja abantu yaga aita mu kibuga kubisa bana Uganda ko na business za bana Uganda bodi nako otamboda mabega bodo jisimbe wali mbuweka lakasa bo otadde wale chimcho mbu mukweka lakasa basi nyako de bajibye ko element bodi nako okolengo zawo cho chimuli kula kola nadi ense kuleka Kwa lugu wazatofumintiliza, hey. Norwecho uchaguanya abantu abareke. Abareke. Kubangera, njia kukweda nyo kujeno naro iso. Kwa na muri zaburu njinga yungira. Abantu abareke chaguanya. Jeno naro iso ya gaya ntino. Bino biya gamba kakati. Duwajite ya vire itawali ngokuronda kwa kagwa. Neka tuwa ise mieze vili. Abantu bali kuchintu chilala nyo ategu otukiza bino. Vako yecho. Bino, bine, otukiza bide biya aluwa luli. Kote wasa mateke la giranti. O ino kuwa yo. Okwe mulugunya ko ngana ku tazinda tazinda tana kumeka obena kumwenda zili osemye cheta ko kunonyereza ku nakumenda kumenanya awo e ndoza bwe watyao twalonda nakize bivude mukulonda tate yakiriza manyi lwachi yakiriza nte nako zaida ko ngata complaininga ati yali taina waita sebo wa ngali waka aina abayambi Omuntu yenna abeeraka abayambi. Poza ne musabe ne watu mulabe ojja kulaba General Raisa. General Raisa watu mulabe ogenda kulaba Lumumba. Lumumba watu mulaba ojja kulaba Nakyobe. Owira. Naye abayina basenyonyi baani. Lwakuba nti bano bo bali banoonya miwata gya bululu era baagenda basenyonya mukyabalaba yo basenyonya mukyabalaba yo. Mukyabalaba yo bampuuga. Mpuuga abadde ne waffe mu State House. Leo nange. Hey Jennifer. Ojja kwogera ebigambo abantu bagende bafuna obuzibu. Wala abantu basagala kogera ko kubanga banyiza okungola mu State House nebo tubatwa isa abantu abalaba ntigundi ntigundi yolo likayo ntigundi kulika yo mwami ali ati anti mulungi ye nti ye ngabo position yeno naye to gira e no sirika kati gombaka atana lairanga segirinyasa ajja wasende zivuga yimotoka katumalo kumula muko katono tugenda kubanga tudda program ya full blast za biketu chage na maso nkujukiza ni program ya feno ya kudda mojira bona ko lwencha ku lokutano kusawa nya ne shtundu ezo kumacha ukitegedde naye nga program eno gisanga ku Bukedde TV 2 burungi nyo nyinyi dala katumalo kumula muto va ku Bukedde tukwagala nyo